oli wanenga ndiro kuwaya kunabataka kandide kuncho tuwayemu. It has been tailor-made for you because tubera n'abamawulire wano bangi okuba tochi mu biyigize byonna byonna. Humbled nyonyo walero obanti mpado mukisa. Yes. Ino TV awaka. TV awaka. Nange ndoza nina okwegazanyiza wano. Era mwebale kumpa kisogo kansubire nti byengenda okwogera ne bannayuganda ku makya kuno bigenda kuba byansa bigenda kuba byakitiibwa ate bigenda kuba nga byongera eggwanga lyaffe ennyaffe Uganda. Okay, tusookere wano kuba bwengenda okusookera ebibala ebyavudde mu kubala abantu byayongedde okulaga nti 50% of Ugandans are in the age of below 17. Ne binzizaayo ne Kenya Generation Z abeekalakaase Kenya okuba nti bamusaayi muto myaka mito bakoze their civic duty okulaga nti no bwe babanga be basinga obungi they should be in charge and in control of the affairs of the country. Ne basitula eddoboozi lyabwe. Uganda bwendabye nga Dr. Chris Mukiza akulira ekitongole kya UBOS ng'afulumiza ebyakasookerwako ebiraga nti no 50% of our population bato myaka 17 n'okudda wansi. Naye mulimu nakali abakyala batusinga obungi lya 51% of the population. Tukwasagala tutya ebyavudde mu bibalo wano ku myaka emito n'ebiri e Kenya bye tulabye okwekalakasa okugenda maaso. Nze ndowooza tekiri Kenya oka ate tekiri Uganda oka. There is definitely an increment in population growth all over the world for the young people kubanga obusobozi obumeza webuli yes n'okutondawo kyova olaba nti kyankizo nnyo bw'obanga wakwata gavumenti nga wawamba abanansi nga bali miliyoni 5 olwaleero nga bali miliyoni 4 omanya bumanya nti the curve grows, it does not come down. Tuli 45.9. Yes, nga wasanga tuli miliyoni 5 kitegeeza nti population tekirira ekula buki kavo yambuka bwamuzi weyinza okusigala nga abakulu basinga abato kyayitawo kuba kati abantu buli bwe beeyongera omujiji buli bweyongera ate nako okuzaala omujiji omulala kakati ebyo era bye bitufuula kuba naffe tuli mujiji mulala, we are a different generation era jjajja atuyita bazzukulu kakati Kenya politics we Kenya yasooka n'abeera kuba kingpin tribal nga abaluwo balina Amoro Odinga, abachukuyu balina Kenyatta, abakalenjini balina Moi, then from Moi later ne badda ku Ruto. But bino byenjogerako ye politics azze kubanga Moi yabafuga kumpi okusuka emyaka 27. Emyaka giri gye befugiramu gyali gya musibira mu bbwanga olaba wano mu Uganda nga balina Daniel Arap Moi nti yatukako lumu n'abakulembera nga abakulembera lwa bululu butono nnyo kubanga ye yali tayogera ku 50+1 bo bali boogera ku 51. Yes. So nga n'akalulu akamu kakuwa obwa president wano kikyukamu kubanga olina kubeera na 1% beyond 50%. Kakati obukulembeze obwe Kenya ne bumala ebbanga nga olutalo luli mu kumenyawo oligake eyali ekuliyetingidwa nga waliwo Raila Odinga ne Kenyatta family ng'embiranye gye zibeera. Bati bonna bano bajja ne batuula mu butuuzi mu nteekateeka ya Kenyatta n'enteekateeka ya Odinga mu kusetinga okufuna independence ya Kenya. Kati nga bw'oba tolina baaba Raila Amolo Odinga bw'ojja mu Balango mu Baluwo oba tolina banzi mu Mbaasa mu areas eza home base ye oba tosobola kufuna buwagizi. Bw'ojja ewa Ruto mu Eldoret mu Nakuru nawa gye balina base naye ng'oba tosobola kufunayo buwagizi. Bw'ojja mu Mount Kenya mu Mount Kenya noyingira Mount Kenya namwo oba tokyasobola kufunamu buwagizi. Kakati akalulu kano aka Hustler Nation nga jja ne Azimio kikeka kwanza ne Azimio
kasala omusale nti abakenya kwanza bali bakulembera Ruto Rigathi Gachagua kata abatakyali makambugu ne president ne vice deputy president olabanga waliwo obukubagano badde buliwe ebbanga ddene bino bigenza okujja nga tebakolagana kakati nowabeera ne beegatta abavubuka bakuriya Ruto Basudi ne beegatta nga balimu essemblance eraga nti bosi be babaddewo buli lunaku. It is their time now. It is their time. Yes. But of course the politicians will always come and overrun the bigger idea. In most cases, wembanga temuyise mu processes checking our politicians abo. So wakati mukwambuka kwa Hustler Nation mwajamu ba Musalia Mudavadi bawetangula waliwo professor yali agala okuraninga for deputy president naye mala nate simbawo kakati ye minister ndoza of interior kakati ne bamaliriza nga balese government empya breakinze oligarch wadde bamusalia Mudavadi bali babeko mu government kubanga Mudavadi yali abaddeko mu government nga deputy president bonna bali babaddeko mu government naye ku luno ebbanga nga wetangula Mudavadi bawagira Odinga ku luno bakyusa ne bawagira Ruto ekibajja ku Ruto kubanga walinga bamaze mu kalulu kali aka NASA nga bakanyiza bonna okutambulira awamu ate baba yajja nakola handshake ne Ruto ne Uhuru kuba yalaba ngengeri yokajja yali ayinza okutambuza mu government emyaka gyetaano egisembayo kukanya na baba kakati the politics of individuals abadde keyword kubanga tugenze okuwetekona nga Raila Amolo Odinga takyali active wadde yatandisa amandamano. Yes. Singa Ruto yali mugezi yali alaba the indicators of mandamano kubanga reli gye yawangulira mwaka Ruto yali nene teyaweza bulu miliyoni emu wakati waabwe okuwangula munne Odinga. So yali alina okulaba nti mandamano okutandika kwa mandamano nga yakakwata amadalaka kyali kirina omukubira tochi ku butya Kenya balina okugikulembera nga tagikulembedde na mampaati. Alright. So why bring it back home? Kakati wane waka tuina na kyemalira wa mundu eri amateeka gakola walabye n'okulaba nga bamuga nti amaje courting stoppings amaje okuja ku street kubanga systems must work. Kati mu Uganda tuina challenge enene ate kati tuina kutya tuina okujanganga tuinawo bwana kyemalira obwate polinga the existentiality of the doctrine of separation of powers enkola y'amasiga parliament legislature nti oba toina subi mu executive batekawo check mateka that is parliament. The people's representative. Oba toina bumativu ku parliament waliyo another check that is the judiciary. Kati obuzibu bwe twafuna is the infusion of these arms of government ezirina okucheckinga systems ezirunning accountability wa demokrasia okuba absorbed by kyemalira Yoweri Kaguta Museveni kati yazikozesa. Kati gwe andaba era ampuliriza Kenya ne Uganda kiyinza kuba kitya era ebifaanaganya ebiyinza okuleeta Kenya byebiriwa. Ekisooka bano bavudde ku budgeting process finance bill eyo finance bill wano gyoyinza okuyita appropriation bill gyoyinza okuyita spending bill wenu yeteekebwako omukono wakati mu kukanya okuwa legislature n'ebirowoozo bya executive. Kakati finance bill eno bagireeta ng'omunansi aliko omusolo muyitirivu ku byenjigiriza ku byobujjanjabi nga waliwo unfairness era bannansi abavubuka ne bagamba nedda do not tax our future because you will not be in our future. Nti toteka musolo ku byaffe bya maaso kubanga gwe mu maaso tolibeerawo. Kya buswavu omuntu okwesiga kati noba nga weesiga jjajja Lubambensi nti yagenda okubbulula Uganda mu bizibu byagitaddemu emyaka 4 emyaka tekikyamukiriza. Kiringa kuwandiika kiraamo kati ng'owandiika ekiraamo tugambe Muhoozi awandiika kiraamo n'agamba taata we Museveni yali musikira kuba w'amaanyi jeno biki naga nti kakati taata wange yalikola ki tekisoboka. Kati generation y'Abannayuganda n'ey'Abannakenya mulina kyekimu ekigamba nti
mu maaso bano ababagamba nti babateekerateekera abafeesuuti tebalibeerawo mu kubonaabona kwammwe nga babasomeseza ebintu ebitali commensurate na tekinologiya waleero emirimu egy'olwaleero kubanga ebiruma abavubuka across Kenya, Uganda, Rwanda byebimu naye enkola ya gavumenti okwanganga ebizibu bino kebera America yereetawo enjawulo kati mu Uganda twatuuka dda Kenya weeri kisooka tulina obwannakyemalira the toppling of the three arms of government zitwala omunnauganda ku luguudo. Ekyokubiri olwaleero bw'otunuulira palamenti ya Uganda nga bweri kati eye Kenya yaddeko eyawatengula ewawatengula yaddeko kuba Moses wetambule uwe waliwo ebirabibwako naye wano olina palamenti nga Anita Among gwe mugamba nti ye speaker mafia awedde emirimu atudde mugambe nga Anita Among mafia atudde n'agabana ne bayawula ku budget ebitundu 20 ku buli 100 ampuliriza ebitundu 20 ku buli 100 ku budget ye billion 7.2 trillion 7.2 zibeere trillion meka 20% of 10% of 72 trillion is 7.2 trillion. 20% is 14.4 trillion. Anita Among tekibeerangawo mu nsi yonna gende South Africa speaker wa Ramaphosa yadesigninga ali mu kubuulirizaako gende wantu wonna tewabangawo babadde balonda speaker asinza obubbi mu nsi yonna tewaliyo speaker mubbi yali abadde ku bya bukulembeze bya nsi nga Anita Among obubbi bwakoledde mu katundu mpaawo kaaga kubanga Anita tanamala myaka 3 nga speaker naye obubbi bwanjawulo nnyo tebubangawo kakati Kenya baba bakayanya parliament butawuliriza bantu nga ffe wano tulina Mpuuga tulina Sirwanyi tulina Foya Chan tulina n'oyo omukyalo omulala wa Western Uganda abaagabana ssente z'omuwoomusolo mu lujjudde nga mulina speaker asobola okutawulula ebigere ku ssente z'omuwoomusolo ne konvoyi y'omuwoomusolo n'agenda mu kitundu ky'eggwanga n'agamba nti ono abadde ayawula ku bajeti ya Uganda alye nammwe obukunkumuka. Wasamfumbira bwetutunulira Generation Z okay tujja kuwanuuza mpolampola Kenya nga bwe tubikikomyawo okusooka okukoza kwekalakaasa Generation Z Kenya nga bagamba nti bawakanya the Kenya Finance Bill. Yes. Omukulu n'agijjawo bazeeyo ku street banga nti kati twagala ove mu ntebe anti yalinda nampulira zibi nga bwe tugamba Anita Among ne General Yoweri Museveni ndi wano ku baba nti obulyako obuli mu parliament ampuliriza bino biwandiike ebyafaayo bya Uganda. The revolution of Uganda is going and will be precipitated by the corruption in parliament. Waliwo buli bwenguzi tumanyi gye n'Omuseveni ssente zabbye naye tetuyinza kukkiriza ababbi aba institutions zaffe nga tulwanagana kujjawo yawamba nsi ate tulemere bannayuganda akano mukamanye nnyo tetuyinza kuba nga tukyalafuubana okuwangula nakyemalira ate netulemagana okuwangula buno obusiringu obuli mu kuzanyira mu ssente z'omuwoomusolo. There must be accountability from parliament. Era kino kantigamba ababaka ba parliament abantu bemwalabye ku parliament e Kenya nga bakagamba ababaka ba parliament obutayisa teeka eri ku biliyoni emu ne miliyoni olusango ezaweebwa bakomishona n'obulyako obumaze okulabikira mu parliament mbabuulirira wano bannayuganda bagenda kuyimuka ku nsonga ezo kubanga mwe muzirabe mwaziziika nga National Unity Platform ezitandika paka naleero zikyalanda. It is 3 months down the road. Kitegeeza nti bannayuganda bamaze okusinziira. Walabye Anita Among yadduse Masaka yatyayo okugenda Masaka tewanfanfeewo. Walabye ababaka ba parliament 500 nga tebayinza kwerinanya mubbi wa miliyoni 5 era yabagenda babbi banne boka mpozi ne bana abalala abanyumirwa obukulembeze obw'obuseegu obubadde mu parliament. Kuba mu parliament ya Mpuuga muwasanga ababaka ba parliament nga baweweeta bannaabwe mu mitwe naye nga babaweweeta kubanga ye
bwe yakkiriziganya n'anitamu okulya sente za Uganda okubba sente za Uganda parliament bakkiriza nti NRM batule n'aba opposition kakati generation Z gwe gyoyogera ku lwaki bagita generation Z temanyi mwe bye muze mugamba bannayuganda ebya politics era ne wano weeri comfortability ya millennial generation tebakyagiriko temanyi ebyo kugwe Katikkiro nina akamoroka kambe temanyi ebyo nti gwe mumyuka w'omwogezi w'NUP temanyi ebyo nti gwe president temanyi ebyo nti gwe speaker nalabye akatambi ng'oli abuuza we Kimani ichungwa iko wapi nga ingide mu parliament bajja kubuuza Anita Among iko wapi wewe msichana we iko wapi nga bamubuuza kubanga bigenda kubeerawo it is a matter of time nabagamba wano mu Uganda nti Katonda yatuyamba netufuna akatiketi bilita His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bannayuganda bonna amaaso kati gaggukawo buli munnayuganda ensonga agiraba ku lulwe nti abantu tebakyetaaga kufuna buyigirize bungi kutuukawo kati bwe tuli kubanga Kenya erina high literacy levels erina high exposure levels. Their levels of understanding the usage of internet is different from ours. Their levels bintu bingi nnyo bye advances naye nabo olubadde lutalo era balabye awamu ng'omuwala agamba nti Raila Amolo Odinga webale kututendeka olwaniridde Kenya okumala ebbanga ddene naye ku luno sigala eka kuba n'Odinga ku luno a revolution can be there without the names you know. Era kyekyo kye tuzimba mu Uganda nti baba balinda Waiswa nga gwomuvubuka ali e Masaka gw'otandise okununula Uganda omulimu gw'obukulembeze is to inspire era kye tukola nti gwe munnayuganda tolowooza kubanga nze basobola okunkwata naye njagala bagenda okukwata Waiswa Alex Mufumbiro nga nkola ekyakyagulanyi nga nange nkozeyo bawaiswa bayitirivu bakyagulanyi bayitirivu Rubongoya bayitirivu nti newe tuba tetuli newe tuba tupyeye nga amaanyi gatuweddemu gwe munnayuganda gwe twainspiringa ku nsonga z'ebyobulamu ku nsonga z'obuyigirize ku mbeera gye tulimu ng'ey'okunyigirizibwa nga bannayuganda bagamba gwe omusolo gugjeewo gwe n'ogulemezaawo bannayuganda nga bagamba comfortability y'abannayuganda bino byonna byonna you've sounded too loud era ng'ebiriwo biraga nti bannayuganda bali mu kunyigirizibwa but they are not waking up. Okubuzaabuza kungi mu Uganda olwo bannakyemalira n'okutiisibwatiisibwa comfortability bawa ogenda ku TV oli nakubuuza black and white ngayagala abeere red and blue nenga it's black and white waliwo propaganda munene state machinery wakyaliwo obwannakyemalira ate alina lubambensi akyalina engalo ze ku some institutions of government but I can assure you they will break. That is the word katuwumulemu mu ggwanga ki mu ggwanga ki musanga speaker wa parliament ngabbye sente n'agula emmotoka n'ateekako erinnya lye personalized ekiteesa personalized emirundi egisinga ku mmotoka bw'oba toli mu bya stardom na biki be bantu okuzuula ng'okakasiza nti wooli naye speaker atambula ne bendera atambula ne colot convoy onfuna bulungi naye yayagala era ayongere akakase because of lack of leadership exposure on the speaker's part. Kakati Ruto abadde yejalabya ne priorities zawadde banansi nga size yabasuubiza. For example, expenditure ye mu kutambula ebweru w'amawanga ebadde waggulu nnyo. Ekyokubiri, expenditure ye mu renovation construction biki state house byani wabaawo ensi weetuuka nga ebintu ebimu si priority. Amaka president abaddeko gabadde asulamu lwaki oyagala okakasa eggwanga nti gwe tosaanidde gasulamu myaka emirala 5 afazaali mufune stability. Naye priorities of government zabadde agaba zibadde teziri ku bottom up approach yasuubiza bannakenya. Kati bannakenya olw'okuba bo beeribaleetinga babale basobola okuyimuka ne beetaasaako olunabe. Kati wane kibadde kiremesa liberation struggle tubadde tulina bakirumira mpi 2 nga babeera mu system olowooza olwanagana mulina omukulembeze Kyagulanyi ali mu kulwanagana na bwannakyemalira abali mu kumusika be bampuuga. Kati tumaze kweyubula because Ugandans have overcome the fear. Kati ensonga tugyogera
nakyemalira tumugamba nti Lubambeso oli nakyemalira era tumugamba nti tosaanidde kubeera mukulembeze wa ggwanga lyaffe akaluwa bakabbe era tumugamba nti nakyemalira engeri gy'okutta eggwanga ya kigayaavu era osaanidde otuviire tugende mu Uganda empya kati tubyogera lwatu awo tutuuseewo lw'amaanyi ga Kyagulanyi kubanga baali bateekawo protocols. Ekyokubiri ekyabadde Kenya generation ya demystifyinze status quo eyebyo bye bafuula ebikulu nga si bikulu. The law abakola amateeka bagamba the law is not cast in stone. Naye oli ajja nagamba nti you see parliament passed it because balowooza parliament enjoys immunity from accountability of the public. Nti Anita Amongo akeera ku makya bw'otunuulira ebintu bya parliament ya Uganda twalawo ddala genda n'okubajja mu parliament abo abantu nagambako abantu nti parliament eyo ng'ogijjemu ababaka ba NUP bano abafu abategeera n'ababaka ba opposition abalala bategeerategeeramu n'ab'NRM abategeera parliament eyo yeetaaga kweyikiriza n'ogiteekako bbomu netulika nevaawo. Anti lwaki nkugamba ekyo mu bunene bwakyo ebikolwa bya parliament eno gwe parliament kyekugamba tokimanyi nti mufumbye emmere taata yaguze emmere ne bagitwala mufumbire efumbibwe ate mufumbire omufumbi n'ayawulako eyiye nga tannafumba nti eno gidduseeka gyatanafumba anti awo okugaba toyinza gaba nga tonnagisa kubanga obubbi mukujjesa weewuli. Ekyokubiri bano tebeegabiranga bantu bagabira bitundu byabwe gye bava. Mu constitution ya Uganda temulimu teeka nti Anita Amongo Mpuuga ne banne baneewanga balina ku allocatinga ssente kugenda mu constituencies zaabwe dividing the national cake to the population not to their individual pockets. Obuba bulyake obubeera bubbi. He's not in charge. You know why he's not in charge? He's not in charge of the military. He's not in charge of the security forces. Omulaba kati ayomba ne police n'abakulembeze ba police. Secondly, kati Kenya ina accountability. Abo abantu bonna bagendako mu ICC. Era naffe mu Uganda we tutuuse kati kubanga Katonda atuyambye tewali genda kuba kwekwasa kulala. Muhoozi yalemeddwa akalulu nakubali wano ne mbagamba hiyo project emekwama kati Muhoozi bono bawulira lya indisare balwanagana bokka kubanga waliwo an organic leader omukulembeze eyajja naturally na occupying a space n'emitima gy'abannansi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe tulowooza okozesa nga empaji erina okutuyamba okukwatirira ensi yaffe obutagwa mu ddubi. For example Kenya era kati ffe tetwagala tuukaawo ate nga tusobola otuukawo tetwagala tuukawaawo. Lwaki? Kubanga bwe tutuukawaawo buli kimu kiba kigenze kiri kye nasuubi kye nagamba bannayuganda reign of terror kubanga nakyo kiba obvious. Nakugamba nti Mirabi bwe yali afa yagamba with me I have died with the last rags of the revolution of the formal revolution nti nfa ndi ku buliri ngenda naye ngenda n'ebiwere bibadde bisibye obutaba nti eggwanga lino ligenda mu kuyiwa omusaayi. Mirabi olwafa wayita ebbanga tono kabaka Louis the 16th bamunona ku Australian border ng'adduka apyata baboze bamugamba tawulira ne bakomawo ne bamugirotinga ne bamutemako omutwe. Girotini bakwata omutwe guno ne baguteeka wano ne bakwata ekyuma kitema kyo ne gudda eri kiwudu ne kisigala wano ku mmeeza. Bwe batyo batta kabaka w'e Bufalansa bwe batyo bwe bamalawo obwakabaka mu Bufalansa butawuliriza kuba bwe bayita Estates General Meeting tebawulirizibwa. Nga bwe tugamba olwaleero nti Mpuuga must resign, nga bwe tugamba olwaleero nti balina okuzzayo sente zino there must be accountability. Sinti ze sente nnyingi ennyo but we must act where we find evidence. Kankubuulire Uganda erina sanctioned speaker. Tulina speaker akakasiddwa nti mubbi. Kenya babadde bamutuuseeko nti ensi yonna etegedde nti babbi. Wano mu Uganda speaker wa parliament amanyiddwa ensi yonna nti mubbi era bamuwadenera akate ye tabangawo mu myaka ebiri byakoze obubbi obadde mu myaka ebiri tebubangako na muntu yenna. Unfortunately abamukakasa nti babbi b'Amerika Abangereza Abawarabu anti kubanga wano fe we seem to be naye mwenyini yagenze n'akwata akazindaalo n'agamba sise namuju mubbi
tuba naye namwe abaleetera kuba ekyamutuuta eri kakasa nti naye mu byonna abadde abba naye kuba twagamba nti babadde babbira ssente z'abannansi mu bajeti tebakoma mu bajeti mukka era ekyazisizzayo gundi eno gavumenti yayongeramu obutabalika 14 tewaliwo omuntu ayinza kukola bajeti ngegenda kweyongeramu obutabalika 14 n'ogamba nti process yali ntuufu tosobola agamba nti olina bajeti ya butabalika 72 naye mwene mujja mwongeremu 14 obutatandikirwawo from nowhere n'ogamba nti bimwogera bituufu obwo bulyato ababaka ba palamenti Banita Amongo n'aba budget committee baali beewadde biliyoni 7.5 nga baluterese eyo gye bagenda okulunona mwe mwongere okugamba nti Namuju yagaggawala nnyo mugagga nnyo omukazi mugezi nnyo Namuju ali ku ssente za Uganda azibba kooti yamuzuula n'omuzuula ntalina na pitu but she's member of parliament anti-corruption nagambye kasita mubba gali amasiga kasita mumenya amasiga gali 3 era ebiri e Kenya wano mu Uganda nkulayirira amazima ga Katonda muggulu ebiri e Kenya wano birinze budde bwabyo mbabuulira banna Uganda you will remember me for these words. What you are seeing in Kenya is going to happen in Uganda. My worry, my fear, when it happens, gwali mu comfort zone, will you be counted or will you be the one that will be counting others? Why because bwoba oyagala oba toyagala to disappoint you kireka bikyali nnyo why bireka bikyali nnyo speaker bwe tugendera ku byabadde erwengo speaker oyabadde ayogera abantu nga bakuba okubimba kamaletera ne mulyako Sande bamujja mu church ku Sande bamujja mu church yadduka mu church ku Sande Ruto ne vice way otegedde bulungi kitegezaako kugamba nti abantu time yaabwe gwe togimanya bannayuganda balina omuze ogusirika naye tomanya ddi lwe bagenda okola. Secondly, there is capacity building in progress. Luli basomanga budgeti nga nkubuulira n'abali mu ruumu eno wadde tuli mu ruumu y'abamawulire nga bangi tebamanyi kisomeddwa. Olwaleero bannayuganda batandise okuscrutinizinga kuba bano bajja ne baleeta ekipapula oli najja ne briefcase speaker n'ayambala Anita Amongo n'ayambala guwigi najja n'amuterawo embeera nti kati ye status quo tebikyuka bo be bakatonda nga baga the law the what the parliament kakati ebyo bavubuka bye bajjawo because buli kikolebwa kirina kubanga ky'abantu. The level of civic awareness erabika nga tukyalimuko. The Kenyans seem to be by level kobali civic awareness. I want to tell you Ugandans now today abantu okwekunga ne bakkiriza nti obuyinza tubulina. Bannayuganda nze nkubuulira olwaleero kati bamanyi nti obuyinza babuyina naye in an organic revolution obukulembeze mulina kwongera kuteekateeka abantu bammwe kyetukola ffe kubanga saagala nkugambe nti ngenda keera ku makya nga nateeseteese okwekalakaasa okugenda okumala eggobe mu kirya nja kuteekateeka okwekalakaasa nemererwe nja kuteekateeka okwekalakaasa nemererwe okutandika nsibwe nja kuteekeka okwekalakaasa naye mu ebyo byonna tubuildinga capacity okwekalakaasa okulibeerawo nga tewali ddamu kubeerawo sebamba semugayaavu ng'eriba organic nga ne bw'okwata waiswa you can't stop it. Our duty kwe kutanula oyo munnayuganda abadde tannamanya buvunaanyizibwa bwe nti wallahi tusobola okuyimuka ne tujja abasajja abayaaye bano abawamba nga bwe mukirabye Kenya nga bwe mwakiraba Libya kyogamba Museveni asinga Gaddafi. Nze nali ne Gaddafi wano mu Uganda kubanga yasemba kujja mu Uganda aliukadde bamujje mu madaraka. Nalaba abajasi ba Gaddafi nga bafukamiza abajasi ba Museveni. Nalaba abajasi ba Gaddafi Uganda mpitirivu nga